Abalangira n'Abambejja, Bassebo ne Bassebo, Bassebo bazzukulu ba Bassekabaka Omumbejja Ndagire Tajuuba, Nnamusa abakulu b'obusolya, bajjajjaffe, ab'ebitiibwa Bannamasole, bamaama abazaana abatuzaala, bannakazadde ba Buganda mwenna, bassebo basseruganda mu Buganda mwenna mbalamusizza, mikwano gyammwe ngiramusizza, Omumbejja Ndagire Tajuuba. Ennaku eziyise ziri bbiri mbadde nsirise nga nneetegereza ebitambula ebigenda mu maaso. Ebintu bingi ebibaddewo naye nsaba okutangaaza Obuganda. Afuna akatambi kano kampeere Mwami Mayega. Kano ke katambi akookubiri ke nkoze mu nnaku ezitali nnyingi. Omwami Charles Peter Mayega, ssebo nkusaba omanye nti Buganda gy'olimu yazimbibwa emyaka egisukka mu lukumi. Abazungu bwe bajja ne bagisanga nga nga ne balisanga nga ggwanga eryetongodde, eririna n'ebyobufuzi ebisinga ebyabwe, eririna ne demokulase esinga eyaabwe. Bakugamba nti Roosevelt yava mu Buganda n'asanga Social Security ya Buganda n'agitwala n'etandika okukola mu Amerika n'ekola mu nsi za Bulaaya lwakuba bo baayongera ne bagirongoosa ne bagiggya mu bintu bye baateekateekanga eby'Abaganda ne babissa mu ssente naye nga ekintu ekyo baakikoppa ku Baganda. United Nations etteeka ery'ababundabunda abanoonyi b'obubudamu baalikolera ku modo ya Baganda engeri gye baayanirizangamu abantu abazze mu nsi yaabwe. Ggwe olowooza nti otegeera nnyo okusinga abantu abaaliwo ku lubereberye abasajja Abaganda? Abaluutansozi, Abaganda abaasookawo be Balambiranyi. Sijja kwongera kumenya Baganda balala. Naye ngezaako kukugamba Mwami Mayiga, lekera awo ejjoogo. N'okwata katemba n'omuteeka mu Bulange. Ennyumba ya bajjajjaffe. Okwo kuliko omusulo gwa bakitaffe ne bajjajjaffe. Entuuyo zaabwe ze zaazimba ennyumba eyo mw'oyingira n'olegeramu obusukuttu. Mwami Mayega, nina ekintu kye njagala okutegeeza abantu bonna. Maze kwetegereza. Mwami Mayega okwata ggwe kennyini n'okwata essimu eri mu Lukyamuzi Joseph. Naye eddoboozi erigenderako liryo. Ate njagala ekirala nga sinaba na kwongerayo kwogera ebyo byonna. Mwami Mayega njagala nkubuulire. Nayogera luli ne mugamba nti abaana abasomye wano bangi. Abaana Bannayuganda basomye. Basomye okuyingira mu kompyuta tewali ebalema. Babisomye babimanyi. Naye kino kye njagala okukubuulira Mwami Mayega. Okwata essimu eyo n'okolerako kazambi n'omusaasaanya. Bw'omala n'okwata essimu endala. Essimu eyo eri mu mannya ga mukyala. Omukyala kansooke mwesonyiwe naye ng'eddoboozi okolerako ebintu byo. Ogikwata n'okolerako ebintu byo n'okutandika okugikozesa nga ogiweererezaako amaloboozi amalikoodinge aga mikwano gyo ge balikoodinze ne bafuuka nti bantu baaki nti bantu ba mbega baakubeze baakulabye wagenze wano baakulabye oli Namibia baakulabye oli wano baakulabye biki n'osaasaanya obulimba nga ggwe kennyini Mayega ggwe obwesaasaanyizza mu ekyo ogenderera Abali mu gavumenti ababadde bakuggyeemu obwesige oba abantu ababadde batakyakukkiririzaamu bagaye nti o oh, omusajja bamuwaayiriza. Mayiga tewali akuwaayiriza kubanga amawulire gonna gonna agayise ennaku zino zonna gwe ogeesalako gwe obyesalako ebigambo okuva lwe wafulumya akatambi akatali ak'obulimba. Kati mwazzeemu ne mukeeditinga ne muddamu ne mukeeditinga kalabike nga keeko. Ekituufu kiri nti Mayega gwe nga Mayega ensi yonna ekuzudde obulimba, ensi yonna teri ne bw'onooleeta ekintu nga kituufu abantu bakuzudde obulimba kubanga buli lw'oyasama bw'oti olimba. Bw'oba tolimbye oduula, bw'oba todudde obejjagala, bw'oba tobejjagadde ojerega, bw'oba tojereze oduula, bw'oba todudde oyogera bya bubuyabuya ate n'oyogera ebikuswaza kyokka olwokuba nti tobimanyi olowooza nti okoze nnyo naye ng'ate oswadde. Ensi bw'ekutamwa nkubuulira Mwami Mayega teri Katikkiro yali awangudde Baganda nga bamukyaye taliiyo taliiyo. Teri Katikkiro yali awangudde Baganda nga bamukooye. Abaganda bakukooye ne tukuwa amagezi weeseebulule ng'okyalimu nko oba akooba naye Abaganda bagenda kukufulumya Mayega. Ensi ekutamiddwa. Ensi ekukooye. Kwata ekkubo odde ebbali. Obbye nnyo ofunye bingi. Ate oli Museveni mukwano gwo ojja mugamba akuwe amagye gakukuume. Ajja kwongera ne ssente akuwe n'ebifo mu gavumenti alina. Naye ffe ne Buganda twakukoowa twakukooyera ddala tetukwetaaga. Kubanga Mayega wafuuka kitambo ku Buganda. Wafu ofuuse olukokobe tuveeko twakukoowa. Mulimu abatono abakukwatirwamu akafansonyi naye nze siyinza kwagala musajja mutemu nga ggwe. Okuva lwe mwawaleese amasasi wasooka kuleeta mundu netugaa nti kabaka waffe tetumwagala ku magye. Emmundu ziyiseewo kati buli mu ttaka gw'otya gw'oweekengeramu katono wakuba masasi. Luli babadde ba butwa. Abalangira abamu aba Royal Family ba butayimbwa. Kale Mayega omulembe gwo tugukooye nnyo tuviire mu ddembe. Bw'ogaana okuvaawo mu ddembe nze nkoowoola Omuganda yenna asobola okufiirira ensi ye ayagala okufiirira Obwakabaka bwe atuggyirewo Mayiga kubanga awatali ekyo ono omusajja mpulukutu za musota za kugenda na muggo. Nyongera okubagamba nti bannange bwe muwulira abavubuka abali ku mitimbagano abali ludda abali ludda wa mwegendereze omuntu yenna nga kuwa amawulire ga Mayiga naddala ng'aweerezza lutambi balukola Mayiga waali nga yawa n'ebigambo eby'okwogera bye baba bamwogerako ye Mayiga bye baba bamwogerako Mayiga kino Mayiga kiri ayagala nnyo ayagadde abeere mu mawulire Aveeyo yerongoose abantu bamuddiremu. Mayega abantu bakukoye kyokoze Ssaabasajja Kabaka ku kyotuusizza ku Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi Mayega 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 saagala kuddamu kukaabira ku miti ku maloboozi Mayega ku kyotuusizza ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Mayega ggwe Okufa olikuyita okwebaka. Oliraba ki Mayiga? Okufa olikuyita okwebaka. Otukaabizza otusuza tutunula Mayiga, otusuza tutunu, otusuza tutunula. Tusula tutunula ku lulwo Mayiga. Omulugube. Ssaabasajja Kabaka yavudde mugenze mujjula gujjula ettaka lyonna mu Busiro mugigujjula, embiri zonna muzigujjula gujjula. Tuli banyiivu nnyo eri buli ali e Buganda, eri buli ali mu Buganda Land Board. Abaana ababoole babi nnyo okwerinaanya kuba ssenga Wasajja tabadde mu Buganda Land Board. Amasiro ga Buganda tegaalisaanyeewo ku sipiidi nga bwe gasaanawo. Senga Mulangira nga Kasimu ye yali mu masiro gano, yalibaddemu akaga nti aa wano ewa jjajjange Kalema Emmende n'atalizaawo. Yalige nti tetuyinza kukola bwe tuti Baganda ne tubasenza obuti bwe tuti. Abaganda bano twali balabidde ku kyokkola ne tubateekako ne tubateerawo okwo ku kino. Naye nammwe abalangira mutusobedde. Abakitaffe baabeerangawo ne bayimirira ku lw'abantu baabwe, mwe ne musirika busirisi. Abalangira mulekeraawo okusirika. Mwe mulowooza nti mukuuma buntu bulamu. Ensi egudde ettalu, eddalu, ensi eno egudde eddalu. Mulina okuvaayo ne mwogera. Temwogera nga mulumba bantu, naye musengeke ensonga zammwe. Abantu baleme kulowooza nti Mayega bw'aga nti abalangira batunze ttaka nga ddala mwe mulitunze, ng'ate Mayega ye ajja n'atunda embiri za Bassekabaka n'asangako n'ebibanja by'abalangira nabyo n'abisenda n'abitundiramu. N'agoba omulangira ku kibanja ky'olubiri n'akiguza omudinka. Omusudaani n'akuggyawo ewammwe weebase ne jjajjaawo ewammwe we wazaalibwa, ettaka ne baliguza Omusudaani kubanga azze n'awa Mayega ssente. Kati baatutteyo ne saakasi nalabye Bulange wabula Mayega otujooze okufa oli kuyita okwebaka. Njagala era okwongera okugamba omwami Mayiga Charles Peter bino bye njagala okukugamba owulirize bulungi kunkumula amatu. Wagamba nti Abaganda teboogera ku Ssaabasajja Kabaka nga mukosefu era ne mugamba nti Abataka bagenze wabadde ne Wassajja, Wassajja mucupuli. Omucupuli wa Ssajja waba nti wabadde naani wabadde ne noono omutaka wo gwe weereetera emyaka ebiri egiyise wamuleeta mu biseera bya covid n'omusonsekawo ng'omanyi omuleetedde kukola bino bye mukola kati. Buli mutaka gwe batta Mayega aleetawo owuwe n'amuteekawo anaamukolera ebibye by'ayagala. Mayega nkukakasa Nga nze Ndagire Tajuuba, togenda kutulondera Kabaka era tojja kubeera mukuza wa Kabaka era tojja kusigala Mmengo. Abaganda bakulabye bakutegedde, ebigendererwa byo byonna byeyubudde. Ebigendererwa byo byonna byoya bya nswa by'obadde okutte. Njagala nkubuulire, Obwakabaka bwa Buganda bulina emitendera era abataka ba Buganda buli omu alina ky'akola. Era abataka ba Buganda buli omu alina obuvunaanyizibwa, abasiige balina obuvunaanyizibwa. Wajja ku Kabaka abasiige n'omuggyako buli kintu kyonna kya buwangwa ekimusobozesa okuba omulamu mu Bwakabaka bwe. N'okimuggyako. Mayiga mmwe mulwazizza Kabaka okumutuusa ku kino. Gwe Mayiga. Mulwazizza ebirowoozo mmwe. Kabaka wa Buganda abeerako abambowa, abeerako abasiige, abeerako abantu ab'ennono. Kabaka wa Buganda tabeera yekka bwannamunigina. Era Kabaka okumuteeka eyo gye mumutadde, mwamutwalayo kumutta. Mwamutwalayo mumukolereyo bye mwagala, mumale mwesaanye. Naye kati we bituuse ekyo tekikyasoboka. Mayiga togenda kusobola kukola kino, ekyo kyesonyiwe munnaye nkubuulire. Ekyo kye mwateekateeka tekijja kusoboka. Kabaka wa Buganda ajja kubaswaza, ajja kutereera. Obuganda bugenda kubazitoowererwa, kubazitoowerera. Obuganda tebulinnyibwako bwe butyo. Ne weetuuma obwakabaka ne weeyita kabaka. Ow'ebweru nti kati yeeyita kabaka, nze kabaka w'ebweru, oli kabaka wa mu kkomera. Abamanyiiza ekyo mumanye nti ah, oli kabaka ne bwatabeerawo ono Mayega waffe waali. Mayega ojja kuva mu Buganda nga ggwe kennyini ekuzitooweredde nga n'amampaati gakuwedde. Mwami Mayega, nsaba kukugamba kino. Ogambye nti obulwadde bwa Kabaka tebwogerwako, naye njagala nkubuulire ekyo nakikugambyeko lulina, njagala kukugamba kino. N'ekisembayo njagala kugamba Abaganda bonna n'abo abali e Bulaaya n'abali luddawa n'abali ku mitimbagano, abataka abagenda, abataka kiwulikika bulungi ng'era bw'onooga nti leeta enva, naye ng'omu alina nkejje, omulala alina ssemutundu, omulala alina nnyama, omulala alina binyeebwa, omulala alina enva zonna, oli naga nti leeta enva. Nsaba okutegeeza Abaganda, nziramu okubagamba, abataka abaagenda, nze kennyini nakoowola ne bassekabaka n'abalongo baabwe ne mbagamba bateekewo olukomera, omuzinzi omunene obutatukkiriza bataka bano kutuuka ku Kabaka. Sifaayo nze kunjagala ate saagala, sifaayo newoli ne bwankyawa, naye amazima gali nti bano abataka tebasaanidde kugenda kutuukirira Kabaka, kuba okuliko abataka babiri, abataka babiri abayisibwamu amaaso kwabo abaagenda abataano. Abaliko abataagenda nga bamanyi bano ekigendererwa kyabwe, mujja kutusonyiwa, niye ekyamagezi mwali kutta ekkubo ne muvaayo, kubanga ensi gye mulimu si yammwe. Temujja kukozesa mbeera ze mukozesa Uganda ne musobola. Nze kennyini omu nga Ndagire Tajuuba nasaba Katonda atuyambe abataka bano baleme kutuuka ku Kabaka, kubanga abataka ababiri baali compromised ne Mayega. Abataka ababiri baalina ebigendererwa ebikweke, abataka ababiri. Ekirala, abataka abaagenda era tebasaana kutuuka ku Ssaabasajja Kabaka. Kati nzize mu nnono va ku biri eby'olugambo. Teri mutaka akkirizibwa kugenda n'atuuka ku Kasujju nga bano abataka tebaliiwo. Fe abataka tewali atuziyiza, tewali ebyo byonna byonna talking points twaziwulira, naye ekikulu kiri nti ne bwe munaayogera ebyenkanawa, temusaana, mwe abaagenda temusaana kutuuka ku Kabaka. Era nsaba Kigaba, nsaba n'abo bonna bonna be nasaba nze, kubanga nasaba mu ddiini yaffe ey'ekinnansi ekoowoola bajjajja b'omuntu okumuwa, kubanga be baba bamalayika bo, bajjajjaabo abajja bakuzukuza kitaawo, nnyoko naani, be babeera bw'otambuliramu, era babeera bakwagala, era be bakusabira. Ne mbasaba bakuume Ssaabasajja Kabaka, bamutereko ekisenge ekigumu ennyo, abasajja bano baleme mutuukako. Era nkiddamu nkyakisaba, abali ewa abalumirirwa nti abataka tebaatuuse, mmwe mulinga abasaba enva nti leeta enva, naye nga tomutegedde kika kya nva. Buli mutaka wa Buganda alina kyakola ku Kabaka. Kasujja bwe baba nga bakyakayana Kasujja ni Kasujja, Kasujja si ye yaligenze mu Buganda. Kasujja bw'ataabeeranga nga Ssaabasajja mulwadde, omutaka Nkali ye yaligenze, engeri gye waliwo okwemulugunya wakati wa Kasujja naani, wakati wa Kasujja ni Kasujja. Kati ekifundikwa kya Kasujja bakyakikaayanira nakati, baga nti akirimu mbu musajja Munnalwanda. Sibimanyi lwakuba nti abaana abange bangeye. Omutaka eyali Kasujja bw'atabaawo asigira omutaka gwe bayita Nkali yakola senga Kabaka abeera ku kisituliro. Era ebiseera ebisinga Kabaka bwe yagendanga ku kisituliro nga Kasujja amuggyawo n'amuweerezawo omutaka Nkali. Kaakati ekyo nkimaze. Omutaka Kayiira yavunaanyizibwa Ku ntambula ya Kabaka yonna yonna ng'alwadde, yamanya namututte wano, namututte wali, bazzukulu bange bali wano. Era Kabaka talwalira wantu wonna nga tewaliwo musiige wa mbogo, kubanga Kabaka ayinza okutuuka ekiseera nga wakusitula, ow'embogo ateekwa okubeerawo. Kyekireetera Kayiira obutabula wajjanjabirwa Kabaka. Omutaka Mutasingwa, bagamba babamu baga ntasingwa mpaka nedda. Jjajjange Kigombe kya Muzizi yagambanga nti omutaka Mutasingwa lutabaalo. Mutasingwa teyawangulwako mu mirembe gyonna egy'abakabaka abawawa, kyava ayitibwa Mutasingwa. Tasingwa lutalo, tasinga lutabaalo, kyemmanyi. Oyo tabulawo. Kabaka abeere bulungi, Kabaka abeere atya, Kabaka abeere atya, oyo yalibadde abeerawo kubagenda okulaba Ssaabasajja Kabaka. Omutaka atabulawo nga Ssaabasajja mukosefu, teri aligenda kutuuka ku Kabaka ng'alina waali wonna nga aliko ensonga yonna nga talina Kasujju. Kasujju Lubinga, bano tekwabaddeko Kasujju, tekuli Kayiira, tekuli Mutasingwa, tekuli Nkali, kubanga oli oli gwe mulina, oli Kasujja gwe mwaweereza, bagamba nti oyo mucupuli. Owulidde? Ow'endiga, ow'endiga talina kyakola ku Kabaka nga mukosefu. Naye bannange, kyayagala mbabuli okumanya Mayiga mujoozi. Omutaka gwe yasindisa okugenda okulaba Kabaka talabanga na ku Kabaka nga Kabaka mulamu, maaso ku maaso, ng'amaze okufuuka omutaka. Naye kati amumusindikira agende amulabe nga Kabaka mukosefu oba musibe, kubanga tumanyi nti Kabaka ye eri bamuwaŋŋangusa. Kaakati Mayega asindika oyo ali mu nkwawa ze. Weewuunye bataka ki abaalonze ne balonda omutaka eyakadda mu bigere gwoli gwe baatemula obutamuzi, gwe baakuba amasasi, ne bateekawo ono. Banne, eh, omuzungu agamba nti balina ebigendera ebikweke, naye ate bano tebakyabikweka. Ate Mayega senga wabaddemu n'amagezi nga tolina maseneko, tewalitadde oyo mutaka kubagenda. Ate watutuuse eno n'ofuuka agaana abagaana okumulaba, kubanga bino mubizannya, muli mu katemba. Katemba gwe mukola, muzannyira ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Twabagamba abataka abateekwa okugenda n'abakyala abagenderako, ne muddira Natigo n'agenda, ne muleka Kasujju Lubinga. Wabula mujooga, mujooga. Ne muleka Kayiira emabega, ne mugamba nti mugenda kulaba. Ffenna abamanyi ennono, si mwe mutujja okutubuulira ngeri kyokkukola. Kugenderako omugirinnya, omugirinnya agenderako okubagenda okulaba Kabaka. Nabikanda aluwa? Nakubulwa kwali kwabo abagenze ne bagenda ne bafuuka bakyesimba. Mwesimbe mu malungu, kubanga ffe, nze kenyini tajuba, saagala mutuuke Kabaka. Era bwe munaamutuukako kijja kunnyiga nnyo, kubanga mmanyi temuliimu kalungi, temuliimu kalungi. Naye abeera wange, tewali kyabatutte, tewali kyabatutte. Temuliimu, temutambulidde mu nnono, temuli mu nnono ya Buganda. Ate nga mugamba nti mwe bataka mugenzi, tewali ajja baziyiza agenda kulaba Kabaka, tewali ajja kukola atya. Ne muleke kukolanga bintu kubanga mulina interests. Buganda gavumenti etunda ettaka eri eri mu Busire, gujjula buli ttaka lyonna lyonna erigujjudde gujjudde, eri mu kutunda eri. Kabaka ali eri mu busibe, eno bali mu kutunda ttaka, Obusiro bwonna babutunda. Abo aba Buganda gavumenti tebasobola kukwatayo wadde ssente entono ennyo bwe ziti okutwala abantu abo ne bagenda tubatutte ewa pulezidenti tutuutuno tugenze wano. Temulina nsa, abataka abaagenze temulina nsa, temulina kye mugenda kwogera tukikkirize. Kasujju Lubinga nga mwamulese. Ani akulembera, ani abakulembera okugenda okutuuka ku Kabaka nga Kabaka mukosefu atali Kasujju, awatali, awatali Kayiira, awatali Mutasingwa, awatali Mugiriinya, tewali Nakubulwa, tewali Nabikande. Twagenze ne Kasujja. Kasujja alinga dokita asooka, primary care doctor. Kasujja akebera, bw'amala okukebera Ssaabasajja nga mukosefu, ate Kasujja amukwasa abataka abalala. Eriyo omutaka Mukojobo, eriyo omutaka Nkali, abo nabo bajjanjabi ba bassekabaka, abo be bajjanjaba bakabaka nga bali ku bisituliro. Ate Kasujja ennyini si yasituka bw'aba nga Kasujja, naye batugende nti ate oyo si Kasujja. Kasujja Kabaka amusanga wuwe, era Kasujja amuleka wuwe. Kabaka yagenda ewa Kasujja, so si Kasujja kusituka kugenda kusanga Kabaka mu kisituliro gy'abaali. Kasujja Kabaka akiika Busujja. Kabaka bw'alwalira mu lubiri lwe, Kayiira amuggyayo n'amutwala ewa Kasujja ne bakuba entotto. Kabaka bw'aba nga atuuse ku ssa lya kisituliro, bamutwala wa Mutaka Nkali. Era abaana ab'engeri balayira nnyo Nkali e Bukali gye bamutwala n'amulabirira. Kabaka taseegera wa Kasujja, akiikayo ne bamanya eye munnaffe aliwo ati, ne bamuweereza ewa expert ye Nkali, ye Mutaka Nkali. N'ebyo byonna byonna byagendamu, Kayiira ateekwa okubeerawo, Kasujju ateekwa okubeerawo, Mugema ateekwa okubeerawo. Mugema mwamulekawa nga mugenda? Ani anaakakasa eddagala Kabaka lyakozesa nga Mugema taliiwo? Jjukira nti Mugema yakuuma jjajjaffe Kimera. Mugema tabulawo, abataka bonna abeesigwa mwabaleka ne mwerondamu ne mutabulamu n'ensowola endala ne mutukwata ekkubo ne mugenda e Namibia. Nsaba Katonda abakugire bajjajja bakiwola mwenna mwenna nabakoowoola, bamakungo basebukuule mwenna nabakoowoola, balumansi lwanjabala mwenna nabakoowoola, muteeke olukomera, muteeke olukomera, mukuume Kabaka Mutebi, abasajja bano tebamutuukako. Nze saagala kunjagala, saagala, saagala, seegomba, njogera amazima nga bwe gali, njogera amazima nga bwe gakola ki, bwe gali. N'ebyo bye mwagenda nono terina makoona, teyagala bagagga na bafeesi nnungi. Aa, ennono buli omu, buli mutaka alina omulimu gwe bulubiri, buli kitongole kyemalirira. Kaakati mwe abatugamba abamanyi ennyo ennono abagenze, kubanga bataka tewali abazibira kkubo, muze mu airport mubuulidde ensi yonna. Abanga ab'ensi mutunule nti waliwo ekintu ekikweke mu bataka bano abagenze. Omu yakamala ku butaka emyezi 2, ng'ate oyo amaze emyezi 2 ba adda mu bigere by'oli gwe baakuba amasasi, ng'ate waliwo abataka abamaze emyaka okuli n'abaaliwo ne bateekako Ssaabasajja ku Nnamulondo, baabaleseewo kubanga bo tebajja kukola Mayiga by'ayagala, n'alondamu bano n'aweereza oyo Mbuga. Mwamulaba nabaga nti akubira ne Museveni eddagala engatto oyo Mbuga, kubanga yeeyanza omutaka n'owefuuka ekijjankunene. Ng'enswa egoba ennyonyi, omutaka gwe nnannyini ttaka n'ogenda weeyanza omunnamawanga, omusajja omunnalwanda n'omweyanza nti weebale kumpa ttaka. Nze Ndagire Sseguya sinoonya banjagala. Niye mazima kangababuulire, mwatuswaza nnyo. Mwaswaza Obuganda, mwaweebuuka temuliimu nsa. Era ggwe Embuga n'oyo omulala oyo simanyi Lwomwa, saagalira ddala ddala babaddeko dda ekitabo kijjudde. Saagala era saagala musemberere Ssaabasajja Kabaka. Ekisoboka kyonna kikolebwe muleme kumutuukako. Ekirala kye ŋŋenda obbagamba mmwe, saagala kulekayo kino. N'abakyala, omukyala Mukaabeene, abataka mwali ludda wa ng'afuluma? Kubanga n'abakyala omuka Kabaka wa Buganda, Kabaka wa Buganda yenna, abakyala bonna, abakyala bonna aba Kabaka, Kabaka bw'aba mukosefu oba bw'aba mu buwaŋŋanguse, tebasukka masaŋŋanzira, babeera ku kaali. Babeera kuki? Ku kaali. Enjuba balaba ku yakumakya. Esaawa bwe zituuka eza Wampologoma waataamira, abakyala bano badda ku kaali ne babeera mu bitiibwa byabwe. Tebabeera awo kusaatuuka kusalana mu masaŋŋanzira. Naye mwe abataka munnaffe abagenze e Namibia mwali luddawa nga n'abakyala mukakabaka abavaako n'abuuka mayanja, n'abuuka amasaŋŋanzira, n'abuuka ssemayanja, n'agenda n'atuuka e Texas n'atandika okuzina muwogola, nga mwe muli luddawa bannaffe? Bannange, omuntu bw'akugambanga nti endali si mpujjo, otunulanga ne weetegereza n'omubuuza nti endali ziba zifaanana zitya, ate empujjo ziba zifaanana zitya? Kabaka wa Buganda ng'ali ku nnamulondo y'abajjajjaffe, ng'ali mu buwaŋŋanguse, nga mukazi we ali eri azina muwogola, ataddemu empale endabada. Bannange, tuli baswavu nnyo. Mpozi omutaka omukulu w'abataka ye Mutumba. Tuli baswavu nnyo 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 nnyo. Naye ffe abamu abamanyi ennono, nze Mutumba si mukulu w'abataka gyendi. Omukulu w'abataka mumanyi nze, alimu ensa, ataweebuuse kutuuka kuwandiika bibaluwa n'atuteerako omusajja omutoolo nti wuuno ye mulangira ataddeko omukono ku lw'abalangira bonna, ng'atamanyi nti abalangira balina abakulu b'emituba. Oyo Wasajja ali asayininga ku bbaluwa z'Abaganda, ayogerera abalangira ba Buganda, alina kifundikwa ki atayingiranga ne mu lulyo lulangira? Ali awo omulangira wakuddiba wa Mbuga Kakungulu ekibuli yabayitanga ki? Abalangira b'okuddiba beebo Bawasajja. Kireebereebe ettoolo aganye okuddayo gye bamuzaala, alemedde eno e Buganda gy'atazaalibwa kubanga bba. Buli mpisa yonna yonna eri kuwasajja ekulaga bulungi nti musajja mutoolo. Mwebale nnyo, mwebale ddala okumpuliriza. Amannya Ndagire Tajuuba, atayagala kumwagala, ateegomba kumuwaana, ye ababuulidde amazima. Muka Kabaka ali eno Texas azina mwogola. Olaba abakyala nabo bono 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 abazungu, toyinza kusanga muka Kabaka yenna ng'ali mu ddiiro azina mawogola, ne bamuteeka ku butambi ng'azina muwogola. Bannange, ab'omusu, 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 mugambe ku muwala wammwe niye aleme kutuswaza mu kiseera kizibu kino nakutuleetera kuyomba. Mugambe ku muwala wammwe, basenga be, mumugambeko. Toyinza kuzina mu wogola nga Kabaka omaze emyezi ali mu buwaŋŋanguse. Eyabawasa, eyabawayira, omanyi Kabaka tawasa, awayira buwayizi. Ekirala, Mwami Mayega, nyongera okumaliriza nga nkugamba nti Mwami Mayega, mu Buganda Kabaka wa Buganda taba na kyama. Ngenda kubagerezaako akantu katono nnyo. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda edda mu mpisa ezaffe ez'ekinnansi, byonna sijja kubyogera, gyayeebakiranga mu ŋŋoma. Azuukukira mu ŋŋoma, buli kimu akikola mu ŋŋoma. Ekigambo ekyavaamu mujaguzo, mujaguzo kye kino. Edda Abaganda baawayiranga ng'era balina eŋŋoma ze bakuba ku mbaga, omwenge. Jjajjange yannyumiza nti embaga eyasinga ekyasinze eyasinga okumanyibwa mu Buganda yali mbaga ya musajja yali wange gye baamuyitanga Majanja. Buli muluka yaguteekako eŋŋoma n'ateekako omwenge abantu ne banywa ne bakoowa. Yali mugagga nnyo. Jjajjange bw'atyo bwe yannyumiza. Nga sibalwirisizzaawo, Kabaka bwe yabanga agenda okuwayira nga baleeta buli ŋŋoma, buli mu lubiri, buli mu lubiri, buli mu lubiri, buli mu lubiri, buli bassekabaka, bassekabaka abo bonna abasinga baabanga n'eŋŋoma zaabwe. Era omusajja Omuganda okuttulula nti Omuganda attuludde omutaka, yabanga alina okuba n'eŋŋoma. Kaakati bwe baakuŋŋaanya eŋŋoma ezo nga bajja Kabaka awayidde, kuba Kabaka kati yawasanga mulundi gumu, yawayiranga emirundi egiwera. Abamu baaleetanga makula abatwalira Kabaka ne bamuleeterako n'abawala abato babiri ne bajjira ku makula. Kaakati Ssaabasajja Kabaka abawala abo baabeerangawo, abamu ne babeerawo, abamu ne bafumbirwa abalangira, abamu ab'amasaza ne babawasa, abamu nga Kabaka oluusi bonna tabatwala. Naye mu kibuga kya Kabaka, Kabaka yabeeranga n'abakyala be ne babazimbira mu nnyumba za njawulo. Kabejja alina ewuwe, Musubika alina ewuwe, Muwanika, Mukebezi, Mubikka, bonna nga buli omu alina ewuwe. Kaakati Kabaka bwe yabanga alina gy'alaga, Nassaza y'asookayo, asiibirayo ddala mu lubiri, mbagamba ebiri mu lubiri. Nassaza bw'asiiba ew'omukyala, omukyala ng'amanya nti e Beene ayinza okujja eno ewange. Kaakati no naani n'omusolooza ekyoto akikuma okulinaana, akikuma omuliro mungi nnyo. Mbanyumiza, mbanyumiza embiri ez'edda engeri gye baazitunyumizangamu, gye baazitunyumizaamu. Bakabaka b'edda baalina essanyu mu nsi yaabwe. Kaakati Kabaka bwe yagendanga gy'aba asazeewo, abasajja bano bakawuula nga balina okukuba eŋŋoma ng'era bajaguza nga basanyuka. Kabaka yawasi, Kabaka nga yaleese omugole nga basanyuka nga bajaguza. Baasulanga beenywera mwenge gwabwe, baza engoma tezizikira mu lubiri, ebyoto tebizikidde, Abaganda basanyufu. Mukama waabwe bajaguza, ayinza okubazaalira omumbejja, ayinza okubatondera omulangira. Kye kivaamu nti oyo mulangira wa mujaguzo kubanga Abaganda baajaguza nga Kabaka agenda okumufuna. Ate era bwe yazaalibwa baamukubiranga eng'oma, omwana bwe yazaalibwanga mu lubiri owa Kabaka era eng'oma ezo zaabanga zivuga. Kwe kugamba nti abo baana ba ng'oma. Abaganda bajaguza nga omulangira azaaliddwa. Okujaguza kwe kusanyuka. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Weesiimye mwattu, oli wa mukisa okukira abalala. Omugugu gw'ebizibu by'ettaka gukutikkuddwa Brand Property Services Limited ku lw'ettaka eritaliiko nkaayana, ennyumba eziwedde okuzimbibwa wamu n'ez'okupangisa, apartments ez'okupangisa wamu n'okugula mu mawanga ag'enjawulo okuli Uganda, Kenya, Bungereza, Dubai, America wamu ne Canada. Okuddaabiriza ennyumba oba ebizimbe byo, property management n'abasaveya abakugu abatakufere. Twekwate ku nsonga zonna ezeekuusa ku by'ettaka nga kw'otadde n'okugobera ku kyapa kyo. Kati pazo y'eby'ettaka ebadde ekukaluubiriza egonjoddwa bw'okwataganye naffe. Tukubire ku noti 7 noti 3 8 2 4 noti 7 9 oba noti 7 7 3 2 6 5 8 noti oba otusange ku MT House omwaliiro ogusooka room 5 ewa Zana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire. Tukyalireko ne ku website yaffe www.brandpro.co.ug. Brand Pro Property Services Limited, tutuukiriza birooto. Uganda ey'enkya.